Kubera nnyo William Buyondo atebo abebijambi abalumbye abatuuze bewa kimese mu kyengera ne batematema omuntu omusaako n'okubba ebintu ebimu eby'omu nnyumba. Abamu ku bantu abalumbiddwa abazigu bano bategeeza nga bwe balumbiddwa abazigu bano ku ssaawa 10 ez'ekiro olwo ne batandika okubatematema. Abatuuze b'ekitundu kino balaze okutya olwo abazigu abazzeemu okubalumba. Kyokka ne beebaza poliisi olw'okubadduukiriranga mu bwangu naddala mu kaseera baba bafunidde obuzibu. Abantu bano bwe tuyimiridde baalumbyewo era amaka gano golaba baatutemu amasimu, baatutemu ssente, ewa neighbor we olaba baagezezaako okuyingira endabibwamu zonna ne bazikuba ne bazaasa. Kubanga tetulina okumanya abakoze kino oba abavubuka oba abantu bakulu, tetulina bokukima. Bino byonna bigenze okubeerawo ng'omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Stephen Tanui ng'ali wamu ne RPC Charles Nsaba baatuuza olukiiko lw'ebyokwerinda e Buddo olwetabibwako abakulembeze b'ekitundu kino. Ono era yazizzaamu abantu essuubi nga bwe bagenda okuzzaawo zi poliisi posita ezaali zaggyibwawo. Kyokka n'alabula bassentebe abasuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe. Ebba abakulembeze abeetabye mu lukiiko luno okubadde bassentebe ne bakkansala nabo baliko bye boogedde ku nsonga eno. Poliisi njebaze kati ezitukiramu ne tubaddemu n'okusoomoozebwa okw'enjawulo nga mutambula naye okuvaolwayo tufunye omusomo guno netubadde wamu mu meeting esecurity yonna naye twetaaga naffe fenna twekumekume wamu. Tukyayongera okuggumiza ensonga nti nga security kubanga abakulu abatwala poliisi wamu n'amagye bongere okuteekayo essira mu kubeera nga ebikozesebwa ng'emmundu wamu ne yunifoomu zaabwe tebakkiriza access naddala ku bantu abo. Noli ati Namagembe yakusakidde gwire eno ku Bukedde TV.